Uganda efunye sente eziwerera ddala okuva mu bitongole ebiyambi eby'ensi yonna, mwe muli World Bank, International Monetary Fund, embassies ez'enjawulo ne Stanbic International n'aba China. Naye sente ezo kye zikoze so far buli omu akyebuuza takiraba. N'olwekyo waliwo obwetaavu bungi nnyo okutegeeza bammemba ba Paalamenti abaakalondebwa nti be boogezi b'abantu bateekwa buteekwa okwetaba mu kutebenkeza sente ezo bazicekinge zigenda kukola ki nga tezinnaba na kufuluma ggwanika. Ekintu ekyo singa tebakikozesa basaanye na kusigala nti bayitibwa bammemba ba Paalamenti. Era Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye baswadde nnyo okulaba nti ba medical officers baalumiriza ne bwino ne bamuleeta nti ebikola mu malwaliro eby'enjawulo ku COVID ne ku balwadde byebase entebe mu masitoowa olw'okuba sente ezibitwalayo teziriiwo. Naye oyinza okutegeeza omuntu yenna n'ommatiza nti tetulina sente zitwala bintu ebyo mu malwaliro ag'enjawulo. Waliwo obwetaavu mu kiseera ekyangu ennyo okulaba nti gavumenti ewa obuyambi amalwaliro gonna mu Uganda ng'ekozesa sente ezo twakafuna amalwaliro gasobole okufuna oxygen. Kubanga oxygen byekyetaaga ekikulu ennyo ku bulwadde buno. Obulwadde bwa COVID buli airborne, buli waterborne. N'olwekyo oxygen singa abeerawo abasawo banguyirirwa. Tulina abasawo abakugu be bayita ba nurse nsanvu abasobola okukola mu ICUs bali mu Kampala. Lwaki tibaatwalibwa malwaliro ag'enjawulo mu Uganda yonna? Ekizikiza ne kivaawo ku COVID. Njja kukyogera nga sikirumyemu nti kitufu nnyo nti omuntu yandibadde takuwa vaccine nga tebannaba mucekinga. Era sente ezicekinga omuntu okumanya status ye zandibadde zisasulwa gavumenti ya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Kubanga kigambibwa nti singa bakuba vaccine ng'omusaayi gwo gulimu ebirumira nga pressure ya waggulu ennyo ne sukaali wa waggulu ennyo biyinza okuleeta clotation mu misiwa gyo n'oyisanga ng'ofudde kubanga bibulokinga passage ya oxygen kuva ku mutima okugenda ku bwongo. Ekyanaku nnyo okulaba nti gavumenti eno tefuddeeyo okulaba nti abantu abafiiriddwa abantu baabwe ku COVID ate babajjako sente. Gavumenti yandibadde esasulira abagenda okuziika omulwadde wa COVID so si muntu wa bulijjo. Era n'ekyo kye twayogeddeko edda kirina okutandika okukola. Amalwaliro nga Namirembe, Lubaga, Kibuli bagawe obuyambi ku oxygen, bagawe ne ku sente ezisobola okukola check-up eri abalwadde kuba abantu tebakyalina sente. Gavumenti yakola ekiwandiiko ekigamba nti nno buli muntu yenna abeere waka. Bwe tuba nga tuli waka kati tuli eki? Aba boda boda oba abantu buli kinomu abagamba nti nno ku lunaku nga luno lwessande ngenze Masajja waliyo kojja wange ampe ku buyambi, lwaki omukwate oba omukuba ekibooko? Abantu bajja kutuuka beekyawe beenyiwe batuuke nabo okubagana n'aba ku mibeddembe. N'olwekyo ekyo kisaanye kikome. Ne bwe nabanga bawaddeyo obuyambi obutonotono eri abantu, abantu babagambe bugambi mwekuume nga n'emmotoka za gavumenti zitambula mu bitundu eby'enjawulo mu districts ez'enjawulo okulaga obuzibu obuli ku bulwadde buno nga bwekyali ng'emabegako. Sinakindi documentary films bazirege mu bifo nga ku television n'abakugu ab'enjawulo boogere ku radio ez'enjawulo nga radio ezo zisasulwa ne TV zisasulwa y'akasente. Ekintu kibadde kyangu nnyo kubanga twatandika bulungi ku phase 1 naye phase 2 3 zikalubye olw'okuba nti gavumenti esuddeyo gwa nagamba ku nsonga ezitebolingiddwa mu ddiiro. Njawula okusemera ekintu kikulu nnyo nti okuva gavumenti bweraze nti terina buvunaanyizibwa ku ky'okwekuuma ku bulwadde buno ate ng'abantu beeyongera kufa. Ekiseera kituuse buli district yeekolemu task force yaayo ng'eri voluntary abantu boogere abakakiika ako ekiruma abantu mu lwatu. Interreligious Council erimu amadiini gonna esaana nayo yeekolemu omulimu ebeeka ensonga zeerambika. Ababi b'obuyambi bayinza okuvaayo ne bayamba bannayuganda nga bayita mu interreligious organizations.
ekintu ekyakoleddwa ku basibe betwandise suspect nti be bali bagezaako okutta Geno Katumba Wamala tikitegerekeka. First of all, tolina w'olinkingira Geno Katumba Wamala na ADF. Ebyobufuzi bya Katumba Wamala biri so irregular from the rest of the army people. Taina ambition inti oba ayagala kuwamba government. Tosobola muli kinga na abalwanyi aba ADF. Twandibadde tulowooza nti omukulembeze wa police kiyakoze n'atugamba nti abantu abasoose baabakutte ate ne waita olunaku lumu ate ne bakuba amasasi. Kiba kitegeeza nti baagala kuzibira bujulizi, kubanga mu criminal law olina okuprovinga case beyond reasonable doubt. Era njagala government yenu bwe tunuulira ebyabaddewo n'ebirinkinga n'ebyo byaliko okuhona ne bunnantaba, omuntu talimwa kubeeramu byagamba nti sina kindi ebyakugezaako okutta Katumba Wamala byali from within Uganda. Njagala okubagiza ennyo enju y'omugenzi Gayi abadde member wa Conservative Party omututu mufenyo ekitebye eyo yafidde Kabula olw'obulwadde bulondoozi oba oliawo buli mu ddiiro. Mukama amulamuze ekisa ate era mu ngeri y'emu neŋŋamba nti ddala Kateregga, singa ebintu bino obadde obigoberera obulungi osunyeeko awo Muweesi n'agezaako okuddamu. Naye ate Muweesi naye nemjagala mwongeremu kumutangaza nti olukiiko lwe muwulira Lancaster House Constitutional Conference olwasalawo nti Buganda etambulire wamu n'ebitundu ebirala ku musingi gwa federal bwe lwaggwa nga Beni amaze okusala eddiira afulumye yeekandaze nti takkiriza babaka Abimomo genda ekitoola ba Buganda, takkiriza nfuga ya federal Buganda nedda eka neyetereza negamba nti abazungu batuwadde emyezi ena gyokka gyegisigaddeyo tugende mu kulonda okwawamu. Batuteekako ebibiina by'obufuzi, tunakakasa tutya nti tunatunda ekibiina ekipya nekiyita kwekozesa erinnya Kabaka yekka lyali lirina komandi eri buli muntu yenna, because it was an emergency intervention. So there are no regrets to make for having applied the Kabaka yekka formation. Awanvuddewo njagala banyabo ne bassebo mwenna abatuwuliriza okuwa omulango ogw'enjawulo oguyinza n'okukaabya omuntu amaziga, kubanga mpisa ekibuya awo ku makya. Kukiri kye tubaddeko omwaka nsasa gayankaga mukaga egenda okutuuka nga paramensi emaze okuyisa etteeka eritakkiriza kibiina kya byabufuzi ekiina akakwate n'obukulembeze obw'ennono. Ashi James Ssekaggya yangamba nti mu mwoyo ogwo Mutesa kwe kuba ku basajja ba Akaama nti mutandike sipi, kubanga yali amanyi mu kulonda okuddako KY tesobola kubeerawo olw'erinnya n'etteeka erisiddwa mu paalamenti. Ekyo nga nkitadde wabbali banyabo ne bassebo mbadde ngamba mbisa ekibuye ninjula okukaaba amaziga naye ne ngamba nti sijja kukaaba. Eggwanga liri mu katyabaga aka COVID, omuntu wa bulijjo si yaleeta COVID, abantu bafa bajja kufa COVID, naye ate oliwo abasuliddwa okufa enjala. Osanze omusajja atambula agende masajja akontaktinge kojjawe amuwe omuwogo oba obuwunga asobole okusurvivinga ng'omukuba kibooko. Osanze owa boda boda avuga agenda anoonyeze famire ye erimu abantu mwenda ng'omukuba kibooko. Kibooko gimukubani ng'okimanyi bulungi nti no constitution ya Uganda article 1 egamba power belongs to the people. Abantu bokuba kibooko eba 9 Uganda the basobola kukkiriza kufanga balaba ng'ensanafu. Nolwekyo gavumenti esaana yekyekinge, n'abapolisi mwekyekinge, n'abamagye mwekyekinge situation gye tulimu. Osaana okozesa obuntu bulamu obusingira ddala okubeerawo, kubanga teri yajagala ebeerewo. Ate era n'abantu benyini tebayinza kukkiriza beekoleko sacrifice baffe nga ebikennembi nga balaba. Ebyo nga mbitadde wabbali emirundi mingi nnyo, mukulu Lutu Mukasa oli mwogezi mulungi, tukusaamu ekitiibwa. N'ogenda n'oyagala okuvubirire abantu nga boogera ku issues. Ffe bwe tukwestioninga entegeka ya gavumenti eri mu ddiiro, titwagala kusanyusa muntu yenna, twagala tuputinge question across
abakwatibwa akensongezo babeko kibatugamba nayo geddeko neba doctors abatendeke emakerere mu medical science nemba kama nzinga kendu chamusi ndoza waluwe kitali kitufu lwaki government tevayo newa abantu amagezi oba neyamba abantu bamale okugemebwa bamale okuchekingiwa testi oba bayina obulwadde bati bayina ngati banaba kugenda ku vaccine ningamba nti ekintu ekyo kiyinza okuyamba ko okukirya linga mind z'abantu nabo ne bagamba nafe wetubadde tulowooza nafe wetwandirowoozezza n'olwekyo bwe mbanga ndeese point in terms of a question siroza nti mukulu Lutu Mukasa alina capacity okuddamu scientific question of that order wandibadde nawe oteekawo matu owulirize bali kye bagenda okuddamu nga baddamu answers ebyo nga nji mbitadde wabbali tetu njagala okutendereza mukwano gwange Dr. Besigye ebigambo byayogedde tetuyinza kugendera mu mbeera eno nga bweri nga tusirise busirisi nga tukimanyi bulungi nti no Uganda eyina abantu beyakalonda nga bamemba ba paalamenti naye ne wabawo kakakuuni sente zonna ze twowoze mu World Bank, IMF, Stanbic Bankers International tuzirekera abantu abo basalewo batuwe bubi ripoti nga tumanyi na mujinga eyakyalira bannayuganda mu bigambo byakolaffe n'olwekyo kiba kituufu nnyo gamba nti from now onwards nga tusemba ne sente ze twafunye okuva mu IMF 3.6 trillion shillings ba member ba parliament mubere muleme kubera ba spectators inge sentezo bazirambulula nga musirise busiris make it an obligation tinamwe mubere ko kimwogera ku lutalo lw'okulwanyisa covid n'ekintu ekirala kyendoza nti kikulu banyabo ne basebo tujjawo tutya current wave y'abantu abafa ennyo abeeyongedde okufa ye crisis eri mu ddiiro kakati bayina ozikolako forap sente za ham nezanjula bulungi paramenti nekitegeera nti zagabiddwa bweziti sirwakuba nti ziweereddwayo omuntu ali private ham takyali private ne wabeera private is a distinguished to Uganda naye banyabo ne basi yes aweebwa ekitiibwa mu ggwanga e government ya President Museveni wakitegeera ya kuswala bagironkomi nti ebintu bingi ebikola ebyatuweebwa World International Organizations ebikola ku covid byebase entebe mu mastowa olw'okuba sente zibitambuza teziriiwo sente zaffe mwaziteeka luddawa eno crisis y'amaanyi nnyo tuyinza n'okulagira ne tukozesa amaanyi gaffe agatuweebwa Katonda ne tugamba nti ha tubalambulule muve mu ddiiro kubanga you don't know what we are doing as government ebyo bireketu tuyinza kulindirira okutuusa n'olwekyo bajjabo ne bassebo ebimu ku bino byenjagala bikolebwe ku covid byebino ebisookera ddala as soon as possible mukulu honorable Katuntu akole kyonna ekisoboka okulaba nti ebintu ebikola ku masawo ebiri mu masitowa bigenda ku malwaliro ag'enjawo ate era mu sente zaffe ze baatuwoze ne batuwa ezimu waliwo obwetaavu bungi nnyo okulaba nti gavumenti ya Uganda ekulirwa President Yoweri Museveni esa sente mu malwaliro agali recognized ne bwe gataba ga gavumenti gasobola okuprovidinga free oxygen obulwadde obuli mu ddiiro mukulu butannaziba it is a waterborne disease it is an airborne disease obuyita mu mpewo buli sophisticated obulwadde obwo bubadde bwetaaga amalwaliro agali official n'agatali official gakwasize wamu kubanga omuntu wa bulijjo tasobola kusasula sente kakati eziri ku commercial level nga addressing covid era nsaba abasawo abayita medical personnel basasulwe sente bali sikinze okurescuing obulamu bw'abantu naye gavumenti etunula butunuzi nabbanja afuuse nabbanja you have just come into formation act materially scientifically openly ensi yonna etegeere kyoliko bannansezi abaaddressinga kye bayita sebo critical nansing abakola ku ebisenge ebyenjawulo katerega babiyita batya ICUs mu Uganda bali nsanvu bokka naye lwaki bonna bali concentrated mu Kampala
basana baba gabanye marwali agenja ulo mu Uganda nabe kiba kyetagisa tufuneyo personnere empangise eyambe kubanga abalwadde banja abafuiridde mu bisenge ebyo ICUs olwa butabawo care ya nurse omutendeke even administering oxygen material and chemically nakyo kyetaga obukugu waliwo mulwadde omusebo muliranwa wange ali mulimu ku madwaliro ga Minsani katika nakalagala bwekaze COVID X ne bakafuna abasawo ne baba discouraging nti bakakozesa ne bwe babadde bavuddewo bali ne beewaggula ne bakakozesa nti olina akubba emyasi okusinziira ku mujjanjabi bwe yaŋŋambye nti nevaayo ebintu byerabinga kumpi pamba ebyali byakwata mu mawuggwe neno mu kiwanga era natandika okussa obulungi era teyazzeeyo eri ku okisijeni kirabika n'abasawo baffe nabo babeere ethiko akalagala ngaako yadde tekawonya naye bwe kaba nga kayamba omuntu okussa obulungi ate ne mukadiscourage nga musobole okuliira ssente abantu okubasisisa ku byuma ekyo kiba aniethiko n'olwekyo okwekuuma kwa buli individu okubeere kutya buli muntu ayitibwa muna Uganda oba omuntu ng'abeera mu Uganda asaana amanye nti obulwadde buli airborne ate ng'omuvumuzi number one ye oxygen. Oxygen akolebwa mu laboratory ali expensive naye nammwe mwina oxygen Katonda gwe yabawa at large. Bw'olaba omuti nga gukuliraanye okuva kaakati gusinze kumpi nga Katonda kubanga gukusobola providing oxygen naturally and that oxygen supply naturally is the strongest a rich mankind. Nolwekyo mbadde nsaba bwenti okuba government wetu last day nti kyeriko eringa etakimanyi abakulembeze ab'olulango mu buli district nemule akulira akikirira abakyala mu district mu parliament ne bamemba ba parliament mukolewo enkuŋŋaana eziri voluntary buli district ebeereko ne COVID committee naye ng'egatta ekitundu ekyo ekya district yonna mubenga mubeera mu nkuŋŋaana nze mujja okukozesa muweeyo ebiragiro eri National Task Force tubeeke ekikola era mu ngeri y'emu bwo omulanga eri Uganda Medical Association temutuula public tubalinamu obwesige newakubadde gavumenti egezaako tu sideline you ate nga mmwe mumatalinga fe aba bulijjo tubawa ekitiibwa mwekolemu omulimu mutegeeze eggwanga nti kino kye tulowooza publicly oba gavumenti ekigaana tukitegeere tubenga tubaako kye tukola n'ekyala ate nga kikulu in terms of a proposal Interreligious Council mu Uganda eri very important ebigambo byammwe byemwogera nga biva mu Quran oba mu Bible abantu babisaamu nnyo ekitiibwa obanga mukimanyi nti mulina natural respect eri mankind buli omu amanyi nti waliwo okufa mu ngeri y'emu obulwadde buno busulidde okututta ffenna kyandibadde kirungi nammwe mwekolemu omulimu nga Interreligious Council mukole proposals ziri national ebitongole ebimu ebyebweru ebinaawulira nga bifunye data ya proposals zammwe nga President Museveni's government ebiyiginowalinze biyinza okuvaayo biyambe buli muntu asobola okubaako kyakola okusupplying emmere eri abantu bino ebyo ebiragiro bya gavumenti mufe tulina okusasula okulaba emmere feka ebyo biri out everyone is free to help the rest of mankind tubeeko gye tulaga nga natera okumaliriza waliwo ekyogeddwa ku kigambo kya kkooti Constitutional Court nga munnamateeka njagala okutendereza ennyo Justice Maradrama, Justice Kakulu ne banne ababadde musango guno ogwa Honorable Kabaziruka. Tukwebaza nnyo Honorable yali member wa Parliament w'e Nakawa kubanga omusango ogwo wagutwala mu kkooti nga gwo wennyini gukukwatako naye eventually ebiguvudde biyambye abantu abalala bonna b'eggwanga. Era nga lukyamuzi bwe nagenda mu kkooti nga bongobye mu Parliament mu ngeri emenya amateeka ebyava musango gwange ne biyamba ebitongole bya gavumenti byonna okuva bwe nagenda mu Supreme Court tokyasobola kugoba mukozi wa gavumenti nga tomuyisiza mu tribunal ezo zaali results za John Ken Lukyamuzi oba abeerubaga South bakyerabira ekyo nga nkitadde wabali omusango ogwo nze ndowooza nti Attorney General tamala biseera ya Muhammad amagezi nga munnamateeka atamala biseera nti ajulira kubanga article number 28 sub article 1 era kangisome
in the determination of civil rights and obligations or any criminal charge, a person shall be entitled to a fair, speedy, and a public hearing before an independent and impartial court or tribunal established by law. A court eyitibwa field court martial, general court martial, eringanga tribunal. Court yasazeewo n'egamba nti okusinziira ku Article 28 Article 1 eya ssemateeka, court ey'amagye eriwo nga tribunal teyina buyinza bumakinga tamuzi ezogerwako mu constitution as a high court. Kubanga tesobola kuensuringa nti waliwo fair trial, era tesobola kuensuringa nti omuntu asobola okwennyonnyolako. N'olwekyo kooti yateekebwawo ekibiina kya ekitongole ky'amagye okugezaako okuaddressinga kye bayita indiscipline within the armed forces. Era neekolera ddala bulungi bw'ogerageranya ku magye amakadde. Era yali ekoze bulungi okusinziira ku magye amakadde nga bwe gaali geeyisa. N'olwekyo kooti yasazeewo nti emisango gyonna nga mwe muli egy'aba Ed Mutwe ne ani? Nubian Lee. Ensala eyimirirewo immediately munaku 14 fayiro zonna zigende wa DPP. DPP eryoka esalewo obanga bakyalina omusango. Ekintu ekirala kye mbadde ngezaako okutegeeza Attorney General nti section 19 eri mu UPDF ebe kontana ne Article 28 Article 1 yasemateeka. Kubanga bagamba nti singa kikonyogo bamusanga oboli awo nebira ebyambalo bya amagye obanga ayine mundu era atulayingibwa asobola okutulayingibwa amagye ekooti y'amagye okusinziira ku constitution kyegamba ekyo tekisoboka. Era mu ngeri y'emu n'olwekyo singa atunejje n'agenda mu kooti abalamuzi sibakkirizibwa kukyusa constitution, bo bataputa ekyo kyennyini literally nga bwe kiri mu buwandiike. Era n'olwekyo awe tunenyeza paalamenti naffe twenenya abaliyo mu paalamenti kyali kikyamu nnyo okuyisa akatundu 19 aka UPDF Act kuba kaali kakontana ne Article 28 ya ssemateeka. Lastly, mpulidde nga mukulu wa muganda wange oyogedde bulungi mukulu Mwesu webale nnyo okutaputa ekigambo ekyabano ababadde bagamba nti basse abantu basatu. First of all, in terms of comparative politics, sirowooza nti oyinza okukonekitinga ADF ne Katumba. Katumba abadde ne sinaaliyo ye eya life style buli omu gy'amanyi. Bw'obanga oyagala connectivity ya ADF yandibadde eyingira ku muntu ali notorious enough to be connectable in terms of insurgency. N'olwekyo kiwawaza amatu okulaba nti amaze okutulipootingira nti suspect one who was a prime suspect omaze omukwata n'omuteeka mu sera eginda ekireka ate ne waita olunaku olulala enkeera n'omugjayo ate n'okuba amasasi ate nga ye prime suspect abo bonna bakubiddwa amasasi tojja kwogera bonna bakubiddwa amasasi nga bali suspect nga mulimu ne prime suspect kiba kikyamu bakuba amasasi kubanga constitution egamba nti okusingisa luutu omusango oguli criminal oteekwa okuleeta evidence eri beyond reasonable doubt. N'olwekyo bwe bamenya emmundu, first of all waliwo question endala butana gyenjagala okubuuza yangibuze mu Luzungu, was it by coincidence nti emmundu ezo ezigambibwa nti zatta Meja Kigo, zatta Kawest, era zeezo ezaakozeseddwa kubanga AK-47 zimu ebika nazo zirina n'ennamba zaazo zirina DNA. N'olwekyo neewuunya nnyo kulaba nti state yabe esinze nnyo ku evidence eyo etajja mu limelight in any court, open court. Kyenva ngamba nti ffe nga ba bulijjo tubikaminga suspicious okusinziira ku kye twalaba ku bintu bya nantaba onale. Omuntu yali suspect and prime suspect yagamba nti yali amuwondera
nibamu kwata, nibamu teka,